mutaxi no viera mis ojos sabas a probar de guapituar anda un copasan a tu quiera una mamá fina no va a probar que chinanas no pocha nacho mamá se cae de vidi se pone a colanga va a llevar los en senen por lo que una vaga de raga alenga tu hizo sala en la tete antes de que no se mabeka va a cobrar a la china mapipa ya ya son ganes business mamá se cae de chiri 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 Nenjo mira kubazadde nga wale soma na nenga taina cha kunywa. Chimuli mwa bazadde ataba kodo. No mwana uwo. No mwana uwo. Kati okolererani. Okubale tambale sembani liza. Neba nange mutu tusanyusa abantu bafe. Ana mimi no bana ngoro kezi kezi. Nakata andiko kaya na dadi. Na fetu kolenga bali abantu deri na fetu nywe bananga bazadde bazimu. Kagabira mwana wange tenera. Akubaru ni dati basazi ba mitwe mbonango ya kalanja miko sale mitwe kuchi bambi nga basate mwebelele mu nentu kina nekuba mama bafe nga waze wano nenge pale chichizi ucho mbabe yomunda uli kusenjo uli ya muwe ya kaza nenge pale mberi mba koze mbindu ha na babana batu wakaya mbobu kaya nachi fetu lukwa amu nungu kuza mbonange mpale ya vachi na winesenwa Kuna mwene mbegwa damaji. Mbale yo munda. Tuwelele mni. Na tumidaba na batongo fuka kubuliri. Waniko mkono. Otumete ya fuka kubuliri nga ya gala. Nse naka kupa hako. Kona na yako la wana. Wana tupa sibe ndhili. Zili nge chambiza stove. Kwe. Tari mtuwa fuka kubuliri nga kwa lachi. Mundango wa chiroto chitja uzi. Ogenda okulaba ng'olota musamba omupiira muli mu kisaawe omupiira noga wayimulindemu awo kansooke mala okufuuka nodda ebbali ogenda ozuukuka ng'oli mu kitaba towakana mugole ono yakigezaako baba nawe ofukiddeko ebbanga neetumira ku basajja ng'amannyo gonna gayero towakana gye bali naye nga musajja mukulu ne bamuuza munaye mukiri kiki wabaaki aa mpagira movement Kwa movement ya yero mwino kwemerera mu banange onalya nonalya emere ekola ki nentumira ku baana abatonga mwino olugambo gye muli obwana bakumwaba e Kampala naye omwana ogende wapewane Masaka bwogera muyiwairi mungeza abasiraamu omugenyi kamulengerera eri ne katandika sasa okula bassebo oyagala maama wange taliwo alyali gye bafiire emmindi ogamba nanadda kati amana na kufuwa ya mwenda oyo ndo siya azali daktara owange bamugoba bamukwata no wa boda kosaba wange yawasayo munyangoli ulina kino kulya nga mugamba nyana mugamba mama chinala we bake mangu bino tebikwatako ogamba no tuli ekyeggulo tuli akimune twebaka nali bamulengege bapambiviri mu nsoma bubi ogamba no tulina toyi tweyamba erimu mwanyi za kojja nali yasangayo mama wange namugamba twala eri emizijo Mamusa kana nangi. Bela bana abatu atenda kokali nayo omunyankole. Oyizo musa mweze embozi. Omgeni kamulengerere eri. Sasa kulase. No gamba chi. No yende mama wange. Taliwo yaze nyuma. Yala sewa. Yaze nyuma. Yaze kunia. Chiri chiri ya. Bana mwe yakali ne mchipo chino. Chenda unyiza. Soko kwa za mukama. Una tata oli customer ba kwa manager abagaga mkwata jini mtuwani itano kuli nensoni zili wata hata ika lukwe baba liyo maze wano osala na mbili ya noji tuma nito ije zili ima mtuwani jeshi uzi uwa uli nensoni Mese banga ni ambaa kusira watu hiyo hoda ambona ambona Gende yeo akasoka kekawa dukana Akata kako kekawa Muli muganga sente zoze kolera Akola buunga ni ola baina sente ze nesingawa de muganda Tasobola Eze nyinde nene eringe tebe gali Bulidwa sabu hati afuyo buunga ngegenda Mutu kwa balansi nganga mwako baka afumuka Nekati akaka hindo kana Ibanna Labano ne baganda be onna bulungi atondo mu myufu abadde bulaya bambi
era mulaba n'oluganda lwe lwabitege. Hi baby, laba katyambo. Naye okubira omukazi waaba nesenga. Naye abazungu abanga akuyita oba ompita mwannyinaze. Ayiro ngamba nti sulamu naye bannange. Omusaala kipu nabw'atampa. Ono atukula bw'ati. Neffe tuzungira mu ddamegi bandali bakataala ebizigo byabookya bannange. Kale.